batisatisa Black Shuga mwekomeko. Si abalagira muzalo obukune mu bwana bulingo bukerege. Tabagamba nga ko basajja bana bali mugwanga no yagala maka katunulanga kabya kagalanda. Katunye membe ya B. Ya kutuma bagale. Mutuuze ka bibuno wansi mwesonyo Black Shuga. Abamu muyine bizibu amwe bamalagana gamega zonto galeri mu kisanyi nganyusika no samafuta. Mwe tabe mutali. Lwaki obuyambi bwo bwa tobweyambisa tobwewa n'obweyamba. Bewayamba nojja makomera nga toyamba bababa okubajja makomera. Wano wasiba mwana wa bendi yali avuga iri na matovu. Ngoyagala kuzinenge mirundi mukaga buli lunaku. No mutunze motoka no mutunza buli kintu ali luzira ngaye to mujjayo. Dekala okwetunga ku bantu n'okwekwanira abasajja n'okweyita kyotali. Gendo janja byana bitwale muri abu. Omwana omuwala bamuzinya wali buli lunaku masanganzira buli lunaku yetunde walinga kwansi wa dancers. Yenga tomufaako fa kubalala balala ubagazaaki. Mukenyi wasokole embuto wane Sudani katono fene okufa. Ejuba je bagenda okwetunda. Nekajjanga nga kampunyirira oli ku Black Shuga yavude ne yeyogerera omwasamira. Kale gamanya ageweeka. Konne ndwadde kalumye ekengezza katunula dabulo kala. Ebidagala byotunde basiri mugwe nga tobinywa kuwona. Konna kabotonga kawunyako. Mbona kuberera ogwe ani akusaba. Lekera okwetunga ku bantu n'okwesiba kwantu bintu bibiri ebyo. Wetuga ku muntu ne wetuga ku muntu. Nze nabagamba ensajja kutegeera. Just kabera kadere nsetegeera omukyamu yani. Osuse. Ojena kuli obuto butalibu watojja bulya. Ojja kubulya. Sigwe go bazike wala. Va ku bantu. Buli muntu mwatuka ko kumulwanya wato wetuga ku donya se no mwete mutundwe mbwarwa n'entalozo. Yamaliriza ali uluddawe. Black Shuga si mwana wa nnyoko. Toyina lukusa lwa Black Shuga mwana muto oli mukazi mukadde olinga koli akumatako. Wayita kodda wagwa kodda. Chovola leo unzise osekulabika okoma. Betwata wazanga matako. Owunse osekulabika okoma. Gwa binyoko zanga toyina mukisana gumu. Miako segaza ja kusamya na kufa wesi bakantu. Abala bweteka ko bonna balungi sirevozo. Bakolo ni makabasa mano kusoma. Sikirasi zo. Olaba ABCD za kulema kugatta. No buti bwa kulema okubazisa kato yasamirira. Oyagala okuona n'obulamu bw'abanno sebo olina n'obbaga n'okugenda wano ng'otegere nnyoko n'amazzi katunula ng'entumo ya B. Akantu kana katunula ng'ekkolyo okumatako bannange kamanyira. Negwe nze nkulinze bwe nti ate nkulimu tolowooza nti najjayo. Si Robert Shuga. Nkulimu. Nzala kangubi. Ojja kwogera kye nakukola. Oliberako awantu ng'olayira. Eyo njagala ogimanye nti Shuga. Oliberako awantu. Mukatu. Kali n'ebisira nterego kasibako natamala bubi. Laba kimenke gye yamalira. Wa viewers. Mudoga ali luzira. Ali kugwa mada. Black Shuga yayogerera bigambo byera mu myaka gye gy'abaana abato. Omufiira ko mwagazaaki. Kawo mpuguma ku buli page. Ku buli mukulu kati okanonyanga mama fina. Mafia nagate muleta kakune menze. Mugakagala kola masabo.
Boyagano kala bayafuka mulabe wako mama fina levozo asima busimi akoleka akole omusigeko kazo mukuru amanyo gako weka neto zikito silika holo singa galimu akazigonga gafe lo singo siye kusasukwa yango ya samide mumaleko mwana wa mukaza ma emirembe ono tolina mu akantu ono tolina kugenda kumenani ane mwajabula kasuga kumenani amusasula kumenani amugulira ekyokulya mwamukola contract ki waino komane waino genda yiro wakire mwebalira muina abana abasinga bulaka suga obukulu mubulirire ebyana byammwe ebyayika windows mubulirire ebyana byammwe biri amayunje ebyenjeera ebiri ku street ebibeera mu kisenyi bitunde ebinuusa amafuta oyina cyane kimu kyambala sapata mu ya blue ya green ndala ya blue ngato kibulirira Chitawe waruna mubirwa wansi ne chenjera ne kigenda nga kijoboja ngato kigambako bakako eraka ingata tubogerako kaino omwana malaleri akwata nsene ne yafuka na mawaya yatega amapipa yasitwa amapipa kuno notezagudde babona ali awa bona yayi ne dagala liwonyaki bane biguna oyina kiguna mu kasoro kyagano kuona eddagala otunda liwonyaki nga ne kiguna kyoyina mu kasoro kyagano uona lwaki buli akweba kakafa lwaki buli akweba kakadduka oyina kiguna mu kasoro kyamena kiringa kikata baita sirimu wejuba wano busiza buli comedian bumusiza sirimu wano mu gwanga Uganda buli comedy buli muyimbi kamusiza sirimu nero ojja kukutuka olimba otandise okwengera ezo kala zitandise okukyuka eyo sifiru takala zitandise okukyuka omode tabula ojja kutuka obo oyagala bato yagala ojja kongoka emina boja basajja joina jiweze ojja kutuka no musajja wange wali ofumbidde wani wafumba wa ngani awasagwa akeweka amanyi nga wali ofumbiddwa koddi ngana abakuzala mubakwegana wena asobola okuyimya nagana kazalamu ani asobola okuvaayo bani basobola okusongako nti wuuyo olaba abakadongo kamu bonna bakwega n'abako bakakobejjusa wawasanyawo kadongo kamu buli gwe bakokwamu kuba ekisiraani nejali tamanya balala balima waba mukulikayo mukuzika junior prayers mwenamba mukuzika master parrot mwebale nyuma bale ddala mwenna bagenza okuzika mbebaza naye njagala okuba omulanga guno njagala kuyita Eddie Kenzo Musuza president w'abayimbi mubere ekivu kye mukolera junior prayers nga akyali mulamu mumutekeka tafali mugambe nti munnange tusobodde bu milioni 5 bu milioni 10 bu milioni 2 honorable Balamu junior prayers yali mukwano gomfanfe bwe mwatambulanga midongo n'omuntu baka milioni namukwetera n'ofuka mukwano gaka n'omugulanga nga jizukusa musajja tuyimbe munnange masiasi walukagga gwo kennyini gwe junior prayers yakutwale wa mwindwa mu Palm Awards nga tomanyi na Palm Awards mujjukireko ku bantu ngabo abetago buyambi nga tabusaba junior prayers wali awe mpija alima na okukyusa obulamu junior prayers kyota milioni nga 10 na utakola kivu ne tugamba tibana buli mwali te yakakadde tubusondere milioni wano nze jajjimuwa
abantu 10 tusobola okukisobola mu junior prayers naye ne muba n'obubi natunulide ka Mickey Wine akasajja ako ka ipoko mbuno ali mulumbe mbwa abuza abantu mbwa abuka Kenzo no nyama wulira gaba gwakedda amawulire gaba gwako temulina kintu gamba muganda amwe yadduka ya baba na Uganda bayaleka obaline mu 7 batula ku podium bali mu Suwani yemu ne president mu 7 temulina kiddako mulekeraawo kwefula kye mutali gwe Mickey Wine njagala nkuwe n'omuntu yakweta ku senior Eddie Kenzo Musuuza ne muganda wo Bobi Wine yalira takulina ko nga tagana kumanya nga tagana budde bwo mu family mwe mulina mu ebintu ebi Bobi Wine Julius era kati yamutwala Bulaya naye je ali mu America gwasoka n'okufulumya wano Mickey Wine ategera Banjoman ategera Mickey era babera bwe bati Nyanzi ne yawe babera bwe bati namulemene pastor babera bwe bati ne baganda bote bakuliko chovola nga Banjoman okuyimba kwa mulema nawe ne kukulema Kenzo yakusulya tawulo gwe Mickey Wine gwe ne wa Mickey Wine bo Enoluyimba lwali lwa Kenzo ya nimba alo oluyimba simanyi walo omwala simanyi bebyo lwali luyimba lwa Kenzo n'olukola n'olumubbako nga lwe babayita okuyimba bakubuuza Kenzo muganza kakazi sikamanyi simumanyi oyo yani oyo no blastinga Kenzo bwoto Katonda nagamba ekiki Mukama nakuma iti paka nakatoyimba biyimba by'abaana ba masomero by'abanno byoddamu walemera mu bwapukamingi Kenzo nagenda internationale nakukuba bwoba lowooza nti otuuka wadde Kenzo ekko eriva ku mubiri gwa Kenzo mayibulazo oli mutulo zuko ogenda kufika ku buliri Kenzo asone minister mu buliri kati mwabawunye ekko ku obuwengalo ze engalo za Kenzo okuzikwata muziri mwaka wowo mayibulaza kabade kagenda kukalubako kasigaza mbolabisa ani man what are you saying nane gona tali mugwanga Kenzo gwe yalonda yafuga olabisani wera bisa chova tebyakoze makulu muswala chova Banjoman waze yamubuziza yawo yaze yamwadehaga ne bakubuulira no yetanga wesesa omwekwasako man wake up you are nothing negwanga toyigaseko kubanga tolina kyogasiza bantu enyimba zote zikwadde okubuuka n'amasuba zikoma nansana ne mu kikajo tezituuka mulekerawo okwerimba muli mutulo mufuluuta gwalonda tali mu Uganda si yafuga Uganda odala mumwe alonda mu 7 mwe tawanda na muganda wo mbolabisa mbo mubuusa engalo ziri mu kachezizo okuliko okumulekereko bafubuka mwe wadde importance singa Kenzo teyaguze case singa Kenzo teyalese funeral service singa teyakoze bebe bena mwandikaza ku mufugwe wandifunye wayimirira bakazi ndalo koyogererako wadde yoki muganda mwe yasubiza milioni 2 kuva Bulaya tetumanya banazo mwazi wadde yo just 2 kasi yabadde yameka mu respectinga mwe buli muntu yategekera unaku lw'okufa ng'okwo bulobera ku mufu abantu abasinga babeera kwafunga bakabira bafa bakabira nnaku zaabwe singa Kenzo teyakoze enteekateeka ezo zonna microphone gye wandiyogeddeko wandigijewa mujjanga bana mamazo tegeka ebintu bya ne muzimbya obuwawaatiro muli baserebu bawa oli serebu wo in your house biyamba gwe Kenzo ayamba gwanga damba industry yonna singa teyakoze enteekateeka ezo ne bapapa misa kisemakula ne bategeka obuji bwe munywedde ne bakumenku ne batambuza kesi oyo mwana nakisi Kenzo yamusindika okuva ku federation nga party yakafa ng'omulambo teguli muna ddagala federation neyimukirawo
ne bagenda mu emulago tolowooza nti ne mulago bagugisayo mannyo wasaswayo mmeka naba muganda wono banjo mane yitwa mugagga ali mukubuuza enguudo yarabide ne Bulaya wakola accident mani kula nawe sala kenvira bongo buterere ne Bulaya waberayo accidents hoba enviri zibanywamu amagezi man obuyambi omote mwina go mugenda bwa kwana mote musobola kweyamba naye mulekerenga okunafuya abantu abayamba abantu ne batekawo embeera ne batekawo obusobozi baba bayina odde ku papa Misachi basajja amekawa n'abali mu industry abayimukanga Misachi buli kintu kya mwakibeeramu buli kintu akibeerawo buli muntu ayogera ku Misachi alinga eka yali omuyimbi Misachi yalinga eka yasigalawo naye mutandise omusoja nalabe kino ekivuka kino kyagala nnyo tulendi ekyo kimawo bakye kiyiwa endusu kyaddugala ng'entamu ezifumba mu lumbe kyagala nnyo tulendi buli kantu akabeerayo nalaba wano nga kyekkamulabbi kisaba kyova Katonda kibonereza mbukiwono mwana emmotoka ani bawadiza ruzina yani the Vixen busaba na mu emmotoka the Vixen amodiza akamotoka ke kyali kimwagala ko tulendi naye kimanyira Misachi Semakula wesonyiwe Misachi Semakula va ku papa Misachi gwe mawawe gwe abantu babako wadda Misachi ekaya kyagenda yakyaba ekisoka mwatomesa dokuzika abantu TikTok yagoba abantu mu kuziika ba TikTok bafuka kizunga balinga bali abafu TikTok jana yefugo emirambo kuba yabudo mwayaga utrendinga neremesa abantu okuziika babanga abajiridde ebikorobero okavalinga ebikorobero era wala bolinga yewaddeyo najja naziika bayewaddeyo nnyo fa batwaziika ddane tukoowa akuziika twaziika ne tukola ki abate muziika lwe mufiirwa ne mutwasamira bwe bakubuuza nti gwe wali oziisaani byagala obuzindalo ne bakerabisa mu kamera ne byogera ne kibevenga ne okamera oluvako kati nga tewaziise gwera neeke nga tewaziise ne mukuziika tewabaddeyo kyokka oyogera nnyo mbu ofune views mbu bakulabe toto rubbish mulekerawo okumanyira abantu nala papa Misachi mu kivulu kyakana akakazi kana akakadde akakalambala kano akesiba ku basajja akesiba ku kufefe busi ekivulu kyakasala akakazi akakulu konna katunulanga koroboza kalinga enku ezifumba mu ssabo ngali mushe yagenzeyo kawagira nga gavuka gamutogerera Misachi gamuyimukirako gamukwata ku bifuba ku bitoje kiri kiyimuka kibo kimukwata mwakula ne bani mwakulirawa wate mwefumintiriza ekyo kumitsa kya bwongo tetuganye papa mumanyi tetuganye obo muwagira ogenda ku restaurant ye but please funa wa mukoma tewefula nnyo nti omanyi nnyo Misachi kuba Misachi gwe wakamuzikirako ebiwata emindi emeka yakaziika abantu ameka Misachi ne wataziika bagizi basobola omweziikira n'abaana be abantu abamu tebakyagana n'abantu bangi kubaziika abafaamu kati bagenda fuuka bakaadi funeral service bajje bawa abantu 10 kaadi baziike mugende mpamapama mu nsuku z'abantu ne mulinyirira ebijanjalo bya ne mupama amazzi ne mupamapama mu nnimiro ne muleka emizinga gimezeeyo giwunya nga n'abakulu ga gakwese tegaliiwo kati miki value yabadde ki wa value ko kyokogera nti omanyi parrot long time so what is it omumanyi so what oyina omwana omugu watutete ogenda muwerere oba ogenda mulabirira abaana bafumu beesooka ku magombe mubeesooka awo era nebaza nnyo omusajja Misachi Semakula ne Senkubuge kisiyansa Misachi yasigaza omwana wa Kafero n'amuwerera paka nakati amuyina Senkubuge yasigaza omwana wa Kafero ye mwana omusika n'amuwerera n'amutwala bwe gwanga n'asoma n'amukomya wano n'afuna n'emirimu nakati omwana akola alyoke era bitana kyeyegomba era buli kintu amwebuuza ko dadi nkole kino ngende njogere ki bambuza we bati
mutegevu mumweso osaliwa gwe mugenda okwerera oba okuyamaga mmanyi nnyo paroti mwaga mama paroti nga bwe yabakuza mwogera ne statement ezibaswaza mama afo yafatwa asigane mama paroti yandibadde mama paroti afaana bwati omuntu akwetagako bingi naye bw'obanga olina kyomujjukirako nti yankuza yambererawo omukavalinza otya katubagamba nti mbawe nnyo mubalabirire mubabeereko mweyogeredde nga bwe yabakuza oyo omukazi nti mama mwe yafa mwasigaza oyo please mulekerawo okulinnyirira abantu n'okutyoboola nga abantu basobola obeerawo Kenzo singa teyakoze kwebyo byonna byonna nakutuusa mulamba awo mwandibadde mwogererawa mwazo ne microphone zammwe mwaguzayo emizindalo mbwammwe kunteekateeka mwasasudde butebe bwe mwabadde mutuuzizaako amatako kiwaluka gambo nakyo kyazza kisamaala mbwajja amantala busolo yakuona buwonyi ggwe mbwaga aleeta amagano mbwabuuka Kenzo kati gwe walukagge okole kikenzo wakwana omukazi n'amukusinga n'amukutwalako n'amuzalamu n'abaana ate n'amulekawo okyaliko ebyo gwe netwala bana wafuka wamuwana sio namba wali ku front page omukazi n'agikola n'agigulamu emmotoka naye ne wafuka tewalabawo oba akasajja kakyakuli ku mutima oganda obuuza Kenzo aleme pama abeki obadde ogenda muwaayo ki abantu amu mumwetaaga Kenzo ate nga mumwetaaga nnyo mugenda kufera mu munoonye mugenda kuba bufamire bamwe bumunoonye mane kesi temuziina ate mugenda kufa ate mugenda kufa nga wetulwa ntubalabeko munoonye Kenzo tuweeyo kesi nga famire yo ye munoonya ffe twabapwako wenneeyisa yammwe notuneka nakakazi akalinga situlo gwe tosobadde okubeera kyamaani w'ekyalo ku njaga gy'onyo so ogende bakunuunemu enjaga weebuulire odde ewammwe n'okuyimba kwakulema neddadandula yakukyawa yagenda yawasa bipapa gyoyogerako nyiniyo tali nawo mu ggwanga yadduka yagaggawala yabasolozaamu sente n'agenda okyayogera people power nga nekyokwato kirina enjala ekuluma ne muwunyirira abantu akamwa ne mulinga bikaamu akamwasama bannange mwatutama ffe mwatutama nobbala batubalabira lwa butaagaane bwannaakola ntya twabakoowa mbobuusa Kenzo ebigalo ngalo ki Kenzo zakwatamu oba omuwonyeze kutobaana bipama tebyesangula bijja n'ebigalo gwosobola ogula tipi oyina za kulya funa za tipi oba muwonyeze omukwata mazzi mwabadde mwagala musuulayo nga Segirinya mwamusuula kati mwabe kese ez'ebbeeyi byagala ebifaananyi byeparedinga mu maaso mwawaddeyo ki mwabadde bamumanyi kika kiramba kyavuddemu miliyoni 2 nga nazo nsuubize tetumanyi oba zituuka n'okutuuka ngamba mujja kufa ebyo byonna byokola opretendinga mb'oyita ku Kenzo mb'obuuza bigayi mb'okola otya that is rubbish, total rubbish. Mwenna nga mwabadde awo Kenzo tabeetaaga kuba ne bwafa kati bamuziika mu bitiibwa eby'ekitalo ennyo ne bakuba n'emmundu nga nabamuziise bakaadi basaana okulya emmere wiiki nnamba oza oba muziika banyi nadda oba mmwe bikune mmewe mumuziika nenakomawo teri adda era ne mutandi baddewo federation yabadde esobola okuzika kuba mukimu yabadde ekikoze n'emizindaalo z'omubadde mwogererako gya federation yagisasudde Museveni yaguza kesi ezo sente zabadde za Museveni zaguza kesi ne Federal Service Paroti yabadde agenda ewa Kenzo era ne babeera naye ku federation owera bulungi tolowooza nti yerese bweresaawo buvunaanyizibwa ye president w'abayimbi gwe wamulabanga nga gwe tomwagala tojja tozunga kuba ye president owa federation oba tewakimanya manya okutegeera si kwaffe namulwawo otegeera naye mwekake musale amaviiri ku mutwe mufune obwongo amaviiri ganywa obwongo entegeere basumbuwa bizunga nyini nga temwagenze wa mama wa Peter Mairozi
Peter Miles za fido mama Peter Miles za mukwano gwa Bobby ngayo temwagenzeyo byagala kamera ko bategedde nti eri yabajasi byagala abafa naku befuga ne bimanyira family ne bitobana bebe kuru yeka yabaddeyo nga temwagenze wa Peter Miles abayimbanga nabo nga temwali nyeyo kubanga mwategedde nti chechi kakirasi family si yakulinyirirwa kati ne mujja bano ne mugazi yentuyo amimweji unyamye ne mufuwa mupapa mu nimiro z'abantu Ekyo butabuuza Kenzo toyina wo mongererako ate otambuuza toyina wo mutolera kaba wonye mazigo kuwata mu ngalo ziri mubbi munabeeko ate muguleko ku perfume genda wadana rose perfume walika mocho gule perfume mwekube ku perfume mwamunye nkwawa mwamutu yana n'emizingonyo gibale mekwekuuta mu nkwawa ne mutu wunyiriranga Amanda Muleme Stella, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stella Namuleme. Owe binari endodo. Happy birthday to you. Stella nkuwalana. Oyine bene dene. Stella Namuleme nkuwalana wantu alaka akabina. Nakange wakayola fetwa kuyola maguru watuyola kabina nenga nkwagaliza birungi bingi nyo happy birthday my sister webale kubanga oli mukozi wa hard working woman olabika bulungi mukama tumusaba kwongere birungi bingi n'emyaka mingi nyo munsi muno atera berengo wereze gwanga Stella Namuleme happy birthday nkwagala nyo we love you so much. Where is my table? Nakoze order nekoze order mbaga munkole delivery I think tomanja I'm the one your customers abachasinzo kusasule nnyo I think I'm the one. Tompanga yo wadde n'akalabo. Stella Namuleme toyina nake wali ompadde wadde akatulututu. N'akantu akasiriki tuwe kate okanguza. So, I think, anyway, happy birthday nkwagala nnyo Stella Namuleme. Webali munaye kubanga okola. Omuwala omukozi, omuwala omugezi, wayambadde bulungi nnyo abadde very smart. God bless you so much. Mbajukiza Sura Motors, mugule motoka ne mbajukiza Sozo Properties. Bali Kamili Road, Sande Stereke mutaka va ku Malala. Mwatemundi satisa. Ekyo kunvuma. Ebyo nabimanyira muvuma balungi. Waliyo wawo ewamu omubi gwosobola vuma. Nyoko bamumanyo bagwe bakumanyikola genda ku page nawe kale okole live. Bito bana biringe ntuyo za matako. Abana bakafero unaku lwaleero mugende babakebere. Mugende temudda bano ne mutobanira mu bantu. Temuddanga mirambo mmwe. Nsaba muzimu ka kafero gubere ku nsi gwalimyo kwegatta gwalimyo kulya gwe muganda wa kafero dda mutunyumiza byabadde ku mufu. Zali nteka za mu mali mu kigenderedde nanga mu kima wazikola ba kibale subira kusanga biki. Wado sanga kusubirayo sente mwali muzika nazo. Todda mutunyonyola. Oli mukusaza mulambo gwogerera oyogeranga omwasaze ko wado subira kusanga ko kiwa muzika nacho. Tuyambe tusasire todda mu kuntunyumiza mulambo wagusanze amagumba obuchupa 15 bwabade na butono ebya na mwembe na birogo bitunulanga amayute benabene bebikunemme biza butalogoye musajja ku bintu batunze bagalo muzimu gubagusibe abakazi bonabona yina miwulenge nebijimuzalira amalenge amagege singa zara mbakaza bategera ndiza daga amagege ne yakwa na bitole temutunyonyola mugende ku musayi mwenna lunaku lwaleero olwaleero n'olwokuna luno mugende munonye kitamwe nnende mugende ku musayi tetuwulirangayo ekyane kitobaana kyo nkibabuulidde so mukulikeeyo mukuzika parrot abasobodde okugenda mwebale n'abadde baagala content namwe abakoze kabampane nga bamiki wine mwabadde muludde okutrendinga tubogeddeko mu trending nakye manye nakoza mweza gwako temukyana kya mugamba gwanga era bagumwalonda yadduka mu gwanga ate mwabaliwo ba failure anyway
abakoze mwene kisoboka papa Misach thank you so much ubale kustandinga n'abantu fe tukwebaza tukonyumiza papa Misach abatono tebakunyiza abamanyi value tugimanyi n'abasima byoko atubisima kubanga bangi nnyo abalinga go bali mu level yo abalinga mu abasula yo gwa nagamba abatagana kwesembereza eyo katogole y'abayimbi modulabo bano kubesembereza bosembereza tebabesembereza naye govayo no gamba no standing one mwana mu kimanyi music wa Uganda yagwa music yagwa mugende mukole wana mwimbi wako ekivulu kyabole kiko okutimba n'abageza zako okwetimba bali mabanja nonya kakakaza kakadaka esonga kufefe busika kubuli kabarumbeza ye wale olonkinga kigo kakazi gwe mbala kasoba kaliyoki gwe kabi gwa kakuru gwa imba kaliyoki gwa kadi bano bwana bwabuzalo bamwani osiba basajja abana fefe buso omosiba ko mwana wa myaka jo era kwe baseko ne katuyo nyanga kufefe kali pira kekambala obwerere wale olonkinga ki kivu anabayimbi bazile kivuru kyo bajiba kuki gwe kikakateko kuyimbe wawe kube besiba ko yagala ODS yabo boba kwagaza ki na mwagala kwogera kushiba mwesonyiwe shiba mwe mizina zina mmwe mwe bitole tole mwe mwesonyiwe shiba azimbye kale yo kuva ku 0 paka wali nayo kyo nkimatama buku nali manyi kyafa kivayo kiwumpuguma kijja kitobana tetwagala kumanya oba amanejinga ko kushiba bawaliwo bate bali tatuwa yarabishiwa moyo wakaliyoki totunyonyola mulekera okwogera ku bantu nga babamanye nnyo hacho kizukira kisebo kizukira mu balamu kyabumbuluko inzo gamba nkulu kukweriawo gwe gubi gwe gufodongo gulyawo obanja ga yaguzimbe babichi baguteka bagukola bibiere ku matama aba ku mutwe gwa kabina bakakusa ku mutwe na matama guji nnyo inzo gamba kiswa oba kifulukwa pana waliwo abantu bewewunya fatu batu bayaba ababafa olokanga kintu kibumbulukusa kizukidde ona lebo bala mungu kubira omulango guyamba Junior Pliers is your friend bonjogera ku Junior Pliers omumanyi ona lebo bala nga wasobodde okuyamba omugenzi kafero nozikwa n'omufu akakose myoni nga 8 yamba Junior Pliers singa akyali mulamu omuseketa faliro na simu bubi sibya mpaka tusaba busabi wajja pass ne bafuna myoni 2 ko 10 zimukolera kadi zimukolera kubono bugu ne wakola kayumba ka bimo bya gali ba ebimo bya gali babita bati machines ebimo bya magali babita bati bya pichi module ebyo obo muntu buli mu sente nateka mu ne bya masanyalaze awe mpiji nakoda kaduka natulawo bakuze bali mikwano jamwe mumulya mutanga mubalaba bafanana we batyo mulira mutanga bafa babubi we batyo mulya mutanga bafa baswaza nafa ne mubwana nyumba yo muteka mayiti mulira mutisi mu bubi bambi mwabakola ko nabo please tusaba busabe at least muvayo ko ne mugamba no let me add and this and this and this no tugamba ne totakola sho so zagwa abasajja nalabye Kenzo ngayogana gamati ba Junior Pliers abo ba master part be baba inspiring okubanga bafuka chebali naye baza ne Bobby Wine amugamba Bobby Wine yomu ababakola ki bali bonna so tremenga kubajjukira mukufa kyandi nyumye nnyo abantu nga tubajjukira mbulamu nga ne wafa batatubanja nga ne wafa tagamba bachali bange buli muntu abane bachalibe ngawuga chali wange bachalibo basobodde kukolera ki bachalibo kiche bataddewo majambere abadde kigwe mufira ko wasonywe majambere nawe mubanja mwezi bakula na majambere muna bagenda maaso uli omufira ko majambere yakoze ekyo inaka kigwe wasibe ku majambere kanku blocking mazigano pame nali mi block yo nani ni yonsobya simanyi ni yonsobya ni yensobola ni yeminyira kanku blocking mazi
Oyine mimwa genda ku page oyogere ku Majambere please. This is my page. Majambere yakoze kigoma nyi Majambere javudde nga tobere na ale mu bababbe. Yakaba nga nayi wane minyana gikomba nga muliwa. Kati mulaba atandise zimba mu agize mutandise mogerako ebiga